okubanga olya nga Katonga ajjula. Kati Katonga ono omugga guno muno mugula by'ebiseera bino. Akuba bagula gajjalira. Abakulu abasooka okugukola bali bagukoze nno kuba ebbanga bambire gumaze. Naye ate abakulu ab'omulembe guno ate bo ne batalowooza nti era gusobola okuddamu okujjula. Naye nga Katonga mugo gwawula buddu ku gomba. Ebiseera ebimu edda amazzi gabanga matono nga gasomokeka era ng'emigga emirala bwe gibeera. Kyokka ate ebiseera ebirala ng'enkuba yatonnye. Bino nno nkugamba byadda. Si bya mulembe gwe munnaffe azaaliddwa ku mulembe Museveni nedda sigamba ggwe. Kati omugga guno abantu basobolanga okuyitamu ng'amazzi mampimpi nga bayinza n'okwerabira nti obudde bwonna gusobola okujjula. Basobolanga okudda eyo ne beerira ebintu oba okunywa. Bagendanga okutuuka ku Katonga nga si oli ate gwe bayiseeko nga bajja. Kati enjogera eno tugikozesa ku muntu atwala ekintu ng'anaanya ng'asaagirira. N'olinaga nti muli mu kulya nga Katonga ajjula. Kugamba ekintu kya makulu oli n'akisaagiramu. Enjogera eno neeruma. Leka kunaanyizanga mu bintu by'amakulu oba okumalanga ebiseera ku kintu ng'ate waliwo omutawaana oguyinza okubajjira mu maaso. Ekisooka ekyo kye kitegeeza. Kaakati era Abaganda bano bayogera ku kigambo ekigamba nti okwekaniikiriranga akabiika mu nkanaga. Ako nno tekaba kanyonyi mwanange. Weekaniikiriranga akabiika mu nkanaga bambagamba weekaniikiriranga akayonso obubiri. Naye kati njagala kino okwekaniikiriranga akabiika ku nkanaga. Enkanaga gye njagala nkutegeeze. Naye ng'ekisoko kino kitegeeza omuntu okukola ekintu ekiyinza okumuviiramu emitawaana. Ngono weewaayo n'ogamba ekijja kijje naye ng'okikoze. Enkanaga kimera kisangibwa eyo mu nsiko. Kimera naye kibeerako amaggwa. Kati akanyonyi oba akawuka oba ekintu ekirala kyonna ne kisalawo okubiika mu nkanaga eyo eriko amaggwa kwesonseka eyo, kale kaba keekaniikirirwa bwe kaba kanyonyi bwe kaba kawuka oba engeri endala yonna yonna. Kubanga naawe kennyini abasobola okugjayo amagye go batosobola kugasokoolayo kuba akati kano enkanaga kaliko amaggwa mangi nnyo oyinza obutasobola kuyisaawo olugalo oba kutuuka ku ekyo kijjiri. Naye sebe ebinyonyi byowagaanya ne bibiikamu amagi kuba amaga gamanyi okwekuŋŋaanya awamu ne gakola ekisu. Kanyonyi kayinza okugabiikamu naye kuba kwekaniinkirira kubanga n'obwana bwe nnyini obw'obunyonyi bwe buba bwaluddwa buyinza obutasobola kuvaamu. Kati okwo kwe kwekaniinkirira. Kati twogera ekisooka ekigamba nti okwetalanga namutala omunyageko ente. Namutale kika kya kanyonyi. Kika kya kanyonyi kabeera nnyo mu nte. Kati ente bwe zibulawo kaba keewulunse beka ne kamagamaga ente nga tekaziraba. Kayinza okwetawula nga kazinoonya okutuusa lwe kaziraba. Naye nga kanyonyi katuula nnyo mu nte, katera kubeera nnyo mu nte. Kati kitegeeze kino ekisoko nti omuntu atatudde wamu yeetala ddamu n'addamuli naye nga si lwa bulungi. Ayinza okuba alinako kyanoonya oba alinza okuba nga tateredde mu mbeera ze n'omuga nti yegwe yeetawula nga namutala omunyageko ente. Kati bwekityo bwekyo ekisoko okwo kwe twakijja. Waliwo ekisoko ekirala naye nga nakyo kya mugga. Kakati waliwo bagambira nti omwana maama wuuyo wedda atutawusa naye maama kati ateesenga ga lubigi. Kati omuntu okuteekanga ag'olubigi ye muntu omulalulalu okwewombeeka oba omulalu ddala okwewombeeka alowoozesa abantu abalala nti mulungi nnyo. Kati lubigi gwe mugga ogwawula Busiro ku Kyaddondo. Omugga guno guyita mu kitoogo ekinene nnyo naye amazzi gaagwo galabikanga agatatambula agali awo awamu. Bw'ogalaba mu ngeri eno oyinza okulowooza nti tegalina mutawaana naye bakusuulemu olabe bwe gatakuluguse ne gakutwala. Kati kwe kuteekanga ag'olubigi gabeera awo mu nteeko zaago naye ate munange omuntu bw'agwamu gamumira ne gamutta oba oli awo bw'aba tayambiddwa. Kati ekisoko kino kwe kyava nti ateesenga ag'olubigi ng'alinganga omuteefu naye nga katula keebisse buka. Kati ekyo ekisoko awo we kyava.